Media. Omukolo gwa ise munabanga kusimola okubuka mu Bunyala bwe tukubaziira gikanyira emyaka 15 ng'omukama wa ise Ssabanyala retired Major Baker Kimeze mpaji bya lufu Ssabanyala wa kabiri olwaleero tulina enteekateeka ekutambula ekwakuba biro bya kwezi nga 29 omwezi guni tukwakuba eibaale okubwikaalo bwa ise obukulu nitubanga tukusimola okubwikaalo tulina obwikaalo bwingi tutera okuba ekyerima naye olwaleero tukwakuba ku bwikaalo obukulu obuta eibaale tubira omujegenge owayangalini His Excellency Yoweri Kaguta Habulwa Museven niyakwaba okuba omugenyi omukulu okumukolo ogwo era tukusuubira okuba n'abakama abakuza omubukama obundi ogeza ebunyolo abakuza ebuluuli ebugwere abakuza omubukama bona bona twabeetere okubaawo ku ŋŋanga eni eŋŋanga eni ya myaka 15 tukwebalyo kanca olwamukulembeze wa ise omukama wa ise ojegenge wa ise omwatyampasa eikula lya Bunyala nosimola okubukama tulina ebintu bingi tukuloleera omu myaka gino 15 omuntu ayaba nabuulya biki byemwikireku omu myaka gini baye tukubona omukama wa ise azwireyo muno okubona nti okusomesa abaana nga kwakala omuscholarship abaana bayingi muno babawaire scholarship ne baba ku university ne basoma ajunireku ababojo oba basigazi okufuna emirimu ekyo kiba kisai kikulanga nti tulina okusagaaluka tulina okumbaana nk'Abanyala tube nga tulamwe okusanyuka lwaki ni kyetuikireku ekindi omukama kyakore okwendesa Abanyala eyanga lyabwe ane munkoleni ataireo bintu bingi muno mukwizukire mabega kawo twabayiro n'ebitabo yatongesere bayatairewo okulonkinga dictionary eya Bunyala dictionary e bible Bibuli ng'erimu lulimi lwa ise olunyala wenkubaziira era mpokuwa era tukwenda okwebala okanca olw'ekyo n'ebitabo bindi okwindula ebitabo abantu bye bakolesa ogeza litwase abaana okusomesa abaana nga bakutandika okuza ebuto e constitution ya ise yayangalini yonna bakwaba kugindula okugiirya omu lulimi lwa ise olunyala waliwo n'ebitabo bindi ebikwata ku mateeka byonna tumala okubindula okubita omulunyala sekikutegeeza nti ebintu bingi muno bye tuboneraku nitukuba nti ekyamazima obukama bwa ise bukwaba mu maiso niyo nsonga yaki tukwenja kuboneka nga tukusagaaluka ekindi administration block abantu babaire bakubuulya nti twatandikire ekizimbe ekyo kiriwo kyetukwomboka ekikooto ekikwa okubamu offices zona zona ezabaminisita ezabakwenda bani mukubanani bona bakwenda bakwaba okubanga bakwikala ekindi kyetukore okubona nga tukwirya obya buwanga bya ise the cultural sites era mumaisaawe waliwo enteekateeka mukwizika twatwongesere omukama yatukulembere okutongoza ekibiina ekyo ekikwetebwa Bunyala Cultural Heritage Foundation bintu byona byonera byona bikwa kutujunaku kiki kyetukoba omwaka guni tukwa kutambula okusima ekkoba culture as a vehicle to sustainable social and economic development of our communities nti tukuloleera ebyabuwanga bya ise omuntu naabuulya Abanyala bakola batyai Abanyala basumba batyai Abanyala omuntu nga nabanga ayikaire mu byabuwanga byamwe akusobola okwekulaakulanya akusobola okuba ku kyakula okwaba mu maiso ekindi tukusuubira okubaawo n'ebyemizenyo football omupiira ogw'abasigazi n'abaala ebiro bya kwezi nga 29 era nkwendya kusaba Abanyala nywenanywena gye muli n'abantu bona bona abatakisa Obunyala ebisai nywena okubaayo okwiza okuwagira Obunyala bwataireo enteekateeka eni bwobukama okuboneka nga bukugaita abantu era abojo ababusaana nabojo abaibaale bakwa kuba n'omupiira ogwo ebiro bya kwezi nga 43 olwakanai essaawa 10 so tukubasaba mubeeyo
Ekyakabiri tukwakuba ne music dance and drama ebyembo abantu baire bakubuulya abanyala babiina batya abanyala endiga bakozesa ki ebintu byabwe nitubanga tuikire mu music dance and drama so abantu bakwakuba n'omukisa okubona okundiga entaala bazikuba batya so tukwendya okwebalya enteekateeka eno yonna eriwo music nitubanga tukubaza ku culture tubaire tukulolera okuboneka nga tukwiyayo ebyembo byaise ebya lunyala abantu bakubiina batya omulunyala so tukubasaba byonna bikwakubaawo ku lunako olwo kubanga olwayo tukulolerange nsanyukira okubabona abakundolera ninje mulondo Richard omulangira wa Bunyala mbala mukirye muno era nkubeeta okumukolo gwaiswe ogukwaba kubbaawo eibaale kamba kyusizeemu ku luganda abatamanyi lunyala nga mbaaniriza abanajja ku mukolo ogwaffe kuba gwaffe gwa bugerere obunyala nga tubeetaaga mujje mutwegatteko abatwagaliza ebirungi mujje mulabe ne bwetuzina ku mazina gaffe aga bunyala byonna mubitwale nti abanyala bali bwe bati twaliwo okuva edda naye lwakuba twali tetonnaba kuvaayo bulungi nawe mwandabanga bulabi nali musajja mbadde musajja munyala okuva lwe nazaalibwa mubadde mbadde nange ebbanga lyonna naye nga ndi musajja munyala wawu kale mbeetaaga mbayita mujje mbeerewo ku mikolo gyaffe era mbaaniriza